Natera Bobby Wine, akubye bebe kulo echigo. Wali mugwanga iria Kenya, amkubye echigo, amkubye bubi nyo. Bobby Wine, wali mugwanga iria Kenya, okusinzira ku Google. Okusinzira kuba Google bagamanti. Bobby Wine, ye foreign personality, wali mugwanga iria Kenya, asinze okusachingi wako, abana Kenya. Omukutu ogwa Google, bafulumiza list. List yawe, ngira ganti mugwanga iria Kenya. Bana Kenya omuntu gwe basinze okusachingako guno mwaka 2022 mugumu ye Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform omuna Uganda yesongola chikugamati akubye bebe cool wabula ba foreign personalities Bobby Wine bakubye mubaddemu abayimbi abasambi bompira nabakulembeze era mu list eno akubye Joe Biden omukulembeze wa US gumayiche bayito kutopinga list nokuba Joe Biden omukulembeze wa US superpower kiba chama nchukula gradanti Bobby Wine esawa zino tacha ali musajja wa muzanyo afuse musajja wa amanyi musiyo na Bobby Wine abitinze President Museveni meno list efulumiddwa aba Google chikula gradanti ne President Museveni Bobby Wine abitinze abasajja nga bebe cool abitinze abazanyi bompira aba amanyi betumanyi ba Cristiano Ronaldo ba Lionel Messi Naba sajja balaba manchi kulagira nti Bobby Wine esawa zino musajja wa amanyi era abantu abachi akompeya ringa Bobby Wine ne bebe cool zembasi bategera mbasi tegera che muliko esawa zino bafan abachi akompeya ringa bebe cool ne Bobby Wine chikulagira nti esawa zino level Bobby Wine jaliko ndala nyoko ya bebe cool akirizenti akasajja kamusuka ko era esawa zino tusuba akompeya ringa bebe cool ne Bobby Wine emabega kwao waliwo list ya full mange ngeriko abantu 10 abali influential musiyo na era mweno list Bobby Wine na yeye aliyo mukwabo abantu abafulumira ku list 10 gomanyi list ya abantu 10 musiyo na abantu abali influential Bobby Wine nalabikirako kiba chama nchikulagira danti Bobby Wine esawa zino level jaliko level ndala nyo umusajja ono ali ku level eri international buli muntu ye na at least abaya gala kumanya kuchikwata ku Bobby Wine buli muntu yena musiyo na abaya gala kumanya Bobby Wine yani so yesonga lwachi ugamati Bobby Wine atera azemu na beatinga bebe cool abagugu balaga nti mugwanga iria Kenya abantu mugwanga iria Kenya guno mwaka omuntu gwe basinze kusachingako mu Google ye Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform irabadde bagezako kulaba nti bamanya kubikwata ku Bobby Wine bamanya kubyaliwo mukaluwa kakagwa ngabo kimanya nti akaluka na kawedde tebibadde byangu era Bobby Wine yavayo natukakasa nti yakuba omusajja bubinyo Bobby Wine yagamba nti yawangula President Museveni bubinyo wabula yeewuunya byabakama Simon byabakama akulira akachiko ka Electoral Commission okuvayo nalangirira President Museveni nti amukubye akalulu era yesonga lwaki Bobby Wine yagamba nti esawa zino Bana Uganda tuino kumanya tukolera wamu tulabe nti tulwanirira obuwanguzi waffe nga 2025 tuka oye Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform okuva wali mu ghetto okuva wali mu fire base yomu kubasajja baffe abakasukarwaga yomu kubasajja baffe abali creative bwetuba togera kukazanyo ka music so chikulagira danti Bobby Wine aze alinya amadala tacha ali ku level ya bebe cool asigaleno akubendongo ye Bobby Wine atwale esonga za bana Uganda maso the buzz yuji kwetu chali tova ko kumukutu era gwe choino kumanya nti obera ko 24/7 nafe tuchali okulaba nti tukutusa ko updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abamaze ku subscribinga big up nawe atana ba ku subscribinga ngena kujukiza nti subscribinga onyigene ku kadeka notification amanya MC Morio wendio kulaba nti esonga zona ozifuna bulungi tova ko